Aramla katumba webale nyo era nomulabi wa CTV njuba egolobye. Kasera kano tuli wano mu Kampala mu kibuga wakati ku division ye kibuga wakati oba Kampala Central ekulemberwa Meeya Salim Uhruru. Era nga onako olwaleero asazeewo okusibulula Abasiraamu ng'eno n'obweri mu Basiraamu nti bw'osibulula Omusiraamu ofuna empeera eyenkanankana n'eyo ate gwe asibuludde gy'obeera ofunye. Era kasera kano we tujjidde ku mpewo kasera ka manzaali ng'Omusiraamu bw'ayinza okugamba nga bw'olaba abantu bano abandi emabega abatudde olumaze okusaala ne batandika okubanga ate bali ya emere abantu bakunganidde wano era bo manyiru no luguudo oluli ku Kampala Central emabega wa Equatorial Mall balusaze ko moroka desobola kutambula Abasiraamu bagena maso no kubanga basiba nga batukimanyi nti ebula ye sabiti nge muyoka okubanga tumala ekisibo wabula abakulembeze bangi abeeyunze ku mukolo guno era nga bwe nkugambye Meeya abaddewo wamu n'omumyuka we aba Kampala Central wamu n'abakulembeze mu Busiraamu bangi era nga bw'olaba okwejaga kwa manyi nnyo naye nga Abasiraamu bakubiriziddwa okubanga bali emmere ey'ekigero n'okubanga tebadibuda mmere kye kigenda mu maaso waneeno esiniya z'emmere ziri mu kuyitingana era nga Meeya Meeya salamu aleikum. Wa aleikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Oli butelevu ku CTV enjuba egolobi. Era twaga tumanye kiri kigenda mu maaso kye wayise first street dinner. Tutayi dinner kitegeeza ki? Kusoka njaga kutwala mukisa guno okwebaza CTV mwebale kunjagala nga Musiraamu kinkakatako okulaba tusibula Abasiraamu bannaffe so lwaleero nkoze first iftar dinner ku street tukaddewo oluguudo luno lwa William Street so nebaza nnyo abantu okujja kusooka baze bangi nnyo nebaza Katonda okulaba banjagala nange nga Musiraamu tetusosodde Bobo oli Musiraamu oba toli Musiraamu tukwaniriza wano tetusosola ffe Abasiraamu oba tusibulula so ndi musanyufu nnyo kitegeeza ki okusibulula Omusiraamu kisibo tulaba bangi bakikola kitegeeza ki Bobo oyina obusobozi ofuna mpeera era nebaza nnyo Katonda okulaba atuwadde obusobozi obwo kubanga bangi bandiyagadde nnyo okukikola ne financial muscle ne nebaza Katonda buli kye nnina Katonda yakikkiriza so nebaza Katonda Abasiraamu bawabo bakakina ddala mu kaseera kano ng'ekisibo kigenda kuggwaako Abasiraamu bannange kye mbasaba tubeere how should I put it okweyisa bulungi engeri gye tweyisa bulungi munnaddala mu kisibo tubeere nga tubeere exemplary n'abalala tomanya bayinza okubeera nga kati nga kino kye nkoze bangi nnyo bakisanyukidde babadde tebakirabangako eitha bakiraba ku muzikiti oba ogiraba Dubai oba Saudi naye tukikoze olwaleero mu Kampala Central nawe nkubuuliza wakijewa it was just a discussion me and the minister and said why don't we do it so nebaza honorable minister Mr. Kabanda because it is not KCCA this is our own effort okulaba tukikoze nja kwebaza kwebaza nokusima nokwebaza abantu mwebale kunjagala mwebale kujja ku mikolo gino si tegenda koma lwaleero it will be every year atuyanza nnyo Meeya wa Kampala mpozi ateera mbadde njagala nfuneko Musiraamu gwe njogerako naye kisibo kye kitegeeza ajat salaamu aleikum ati ali mukuli abaganda bagamba ali mukuli atayogera seka salaamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu kisibo kitegeeza ki eri gwe ng'Omusiraamu ekisibo okwenenya ebintu mazambi gonna gobadde okola mu ki mu nsi kati kuno kwe kuba okwenenya kyonna mu buli kimu kaseera kano okasanze otya kali wano onaku olwaleero twebaza nnyo twebaza nnyo kisookoyo kyatukoledde okusibula Abasiraamu bonna bonna Katonda amuwe baraka webale nnyo waliwo ajati omulala gwenda ba wano ajati salaamu aleikum ekisibo kitegeeza ki gy'oli ajati ekisibo kitegeeza okwenenya ebibi by'oba okoze n'omuntu oba ogwamuko ku bukyafu mubiri gwo buli lw'osiba kuba tuli omwaka mulamba naye kati eno essaawa wenenya ate n'omubiri gwo ne guba guli fresh salaamu aleikum hajati embeera bwetyo bweri omulabi wa CTV enjuba egolobye era nanga akaseera kano kennyini mpulira sina bugumiikiriza lwamula katumba kankomewo gy'oli otutwale mu maaso n'enjuba egolobye
nange malo kwetereza nge njogale naku zino weri mwebale nyo munafe Adams Mayambala na yeye lachemanyi wasibulukusedda era atongera okwebaza Meeya Salim Uhruru.